abakulembeze okuva mu mirimu gyanekolera jange wano mu Kampala batuuzizza bukubirire olukungaana lwa bannamawulire ku Nakivubo Blue Primary School okulabula bannabyabufuzi abalangirira okwekalakaasa ng'ennaku z'omwezi mwenda omwezi guno mu nkolako gikutteko nti tebageza ne batabangula ekibuga. Twagala okutegeeza abakulembeze ba Kampala okusingira ddala ba MPs n'abo abeetolodde ekibuga Kampala. Mulimu abantu, for example, basemujungani tasobola kujja bantu eri n'abaliite Kampala naye atajja Kampala n'akunga bannakampala bamwegatteko. Tuyina MP Sewanyana, ye MP akyasinze okuba n'akavuyo ne bano bawule katubagulira amazima mutunye gye nvudde we. Bano nga bakulembeddwamu Yasin Ssematimba bakulembera abantu okuli abavuzi ba takisi, abakola mu butale, abakolera mu bizimbe, abatembeeyi n'abalala. Abantu batunda byabo okujja okutandika emirimu mu kibuga, so buli webateekawo obwegugungu ekibuga kino kijjuddemu abantu abatalina bye bakola. Bagamba nti enteekateeka yaako gikutteko egendereddwamu okuwakanya okujja ku mulimu emyaka gy'oba pulezidenti nga bo si beetegefu kubalemesa kukola nti kuba bannabyabufuzi beetekateeka okwekalakaasa. Twagala abantu bonna bannabyabufuzi tubakubira omulanga nti bwe baba bagezaako okola ekintu kyonna batulowoozeeko, balowooze ku bantu abakumba emmere mu butale, mu mapaaka, mu bifo byonna, balowooze ku bantu abatunda ennyaanya, balowooze ku bantu abatunda obutunda, balowooze ku bantu. Batubuulidde nti bannabyabufuzi balina kwekalakaasiza mu bisaawe so si mu Kampala era nga kati abantu abakolera mu Kampala beetegefu okubeŋŋaŋa. Abantu abagala tukole ebintu ebyo olubo baba bakola bizinensi kati soka gwe weebuuze nti ye bizinensi gyakuteekamu gwe ofunidde wa? Bw'oba tolina w'ofunira mbakubiriza temugendayo, tukonsentreteyo ku mirimu gyaffe. Ebyobufuzi ebibaddewo guno omuliro ogubaddewo gwe mwalaba gwawedde ne pulezidenti yasayinize, ffe tudde ku mirimu gyaffe tukole. Wano we basinzidde ne basaba Dr. Kizza Besigye okuwuliriza omulanga gwabwe. Robina Nantale yakusakidde eggulire lino Crab Kedde TV.